atemwatemwa ggwanga erya Uganda buli ayagala okututumuka naddala mu linnya avaayo n'atandika okubuukira omukulu Bobi Wine olwo n'atandika omuwerekereza agagambo agazitowa era nga muno mwe muli n'omukulu amanyiddwa nga Muhoozi atemwato eyavaayo n'aba nga alumba Bobi Wine ku mukutu gwe ogwa Twitter n'amwogerera ebigambo n'amuteekako embeera era n'agamba nga bw'atasobola kubanga amukuba kalulu mu ggwanga erya Uganda era n'avaayo n'akakasa ensi nga omukulu Bobi Wine bw'atalina kyayinza muyigako mu nsonga za politics naye ate mwatu kyaddaaki omukulu Bobi Wine ku rediyemu yadde amaze ebbanga ddene nnyo nga yeewala okuddamu omukulu Muhoozi ebibuuzo bye n'ebigambo bye n'ebivumo bye byazze amuvuma naddala ku mukutu gwe ogwa Twitter ate kyaddaaki omukulu Kyagulanyi ku rediyo emu yavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo bwe bamubuuzizza nti oba ayina engeri ate gy'ateeseteesemu okubanga amega jeno Yoweri Tibwabura Museveni ate mwato amege ne mutabani we Bobi Wine yavuddeyo n'akakasa eggwanga n'agamba nti ensonga za Muhoozi nagaana dda okuzoogerako kubanga ate mwatu lwaki mba njogera ku muntu nga simanyi oba lwaki mba nteesa n'omuntu nga simanyi mbeera ya bwongo bwe egy'erimu olw'ensonga nti omusajja buli ssaawa asiba atamidde kati lwaki mba muwa opinioni zange z'atayinza na kutegeera nga buli ssaawa omukulu asiba ku nguuli n'avaayo n'annyonnyola n'agamba nti gwe tunuulira kitaawe kitaawe namumegga akalulu naye olw'enkola ey'obukujjukujju Tibwabura yasobola okukabba ng'atiisatiisa naddala abatwala Electoral Commission olw'okuba nti yabalonda n'agamba kati wondeetera omukulu Muhoozi mba sikutegeera kubanga buli omu akimanyi nti Muhoozi mu ggwanga erya Uganda n'abamumanyi babale ku ngalo abamumanyi mu ggwanga eryo abantu abasinga n'erinnya tebalimanyi tebamuwuliranga nako tebamanyi na byakola oyo mukulu Muhoozi kaine lugaba era n'avaayo n'agamba nti sisobola kudda okumwanukula kyovala nti nze nsirika olw'ensonga nti embeera y'obwongo bwe state of mind omuntu atamiira ate mwatu ava buvyeri n'ayogera byatategeera ate kati gwe oba omugezi ate oyo totawana kumuwa budde ovaayo ate mwatu n'omwanukula ate naawe oba weeyunze ku kibinja eky'abantu ekikula ng'ekyo ye mukulu Bobi Wine bw'atyo bwe yayanukudde ku nsonga y'omukulu Muhoozi okubanga azze amusojjasojja obwongo bwe tamanyi state gye bulimu so tasobola kubanga ate mwatu amuwa endowooza ye PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga ku mukutu.